Kale, nze wasu Emmanuel, mwebale jemu kwa saga nyamba tumideko mbaguzi ako, mwebale nyo budibe muwayo ne mtu gobele mkoro mwene mguamanyi nyo, mtu funda benja ula wa sharinga clips zino abazi commenting ako, arena mwene mwebe dozo mwene mgabiruji nyo, no kuangelo kuyambi guanga lino genda maso, na ama gobele stories, you're doing a very great job, tuwa agala nyo. Kakati, abantu balude mu lockdown yenu, abantu lockdown basi bonya bonyeza nyo, abantu bavu fuso bavu, ona kule gulo abantu bavudo nebekala kasa ndala bakola muzaked ngabaga mabakoye embere eriwo tebacha na sente sura wakaje basura tebaina bagoyo kubera wakaje none bakoyo bwavu jukira government ya galwa maduka gano gunene chibuga chonene chigala olebizo bya corona niyo luvanya abageze batabamu nabamu nibasoka batako abamu abamu mmolo mwabo muked ne musigenti tinga tubalumya twasigalanga fabo mmolo tulumya abo mwakedi nayo luvanya bomwa ke nnoba mazene bechawa ni wagamba awanye wao twagala tudde ku mirimu tulabeche okule nako zinazo nao chigambi waziri akedi bibiri mu Kampala ndoze zino oku okkeberebwa bulungi abwezima lokkeberebwa then tulabenge jitu zigulawo era government maze kisiranga ezirambula mpola mpola abalambu dekezi sofa ejjawa tubekala kasi za abakedi zino bagala kubagulira akedi so bagala zibagulira naye ne bafafagane polisi kumachane batu sibe batunka bwebityo list oluvanyuma nefuluma kuzimu kwa kedi ziri certified ezimaze okubanga ziri ambulwa era ngaoba oyina munno ngaakolera mu akedi zino obanga gyokolera webuuse omanye nti akedi yo yaguddewo oba teyaguddewo atawuliddemu akedi yo wano ezomba okukoggulawo eyo tulina mukwana akedi ku bench wanuka na modern complex bench wanuka grand corner bench wanuka aliwa paka bench wanuka Aluwa Park Annex Bench wanuka Magoba Shopping Mall ku Bench wanuka Street Steel Mega Plaza liku Channel Street Sekazige liku Channel Street Teddy's Plaza liku Dust 2 Ateva na fetuna endala ndaba wa Prism liku Kampala Road Itawa Kampala Road Kampala Plaza liku Kampala Road Eagle Plaza liku Loom Street Royal Plaza liku Loom Street Hanifa Towers Loom Street Yamaha Center Loom Street Zai Plaza Loom Street Jemba Plaza Loom Street Mujimani Kiseka Auto Center abali ku Mbabana Mbabana Apple Plaza bali ku Nabugabo Gagola Nabugabo Shamba Complex bali ku Nabugabo Shauri yako Nabugabo Shauri yako original Dembe Arcade ku Nabugabo Sky Shopping Arcade ku Nachivubo Trusted Arcade Nachivubo Byamugisha eri ku Nachivubo Muse ndabawo KK Trusty na Mirembe Road Ham Grounds Mujimanyeyo Zebra House ku Nasarodi Galilaya ya William Discovery eri ku William EM Plaza eri ku Kampala Road Light Arcade eri ku Nkuruma Bulamu bwe bugagga eri mu Kikubo Rentu mumanyiwo Nabugabo Business eri ku Kikubo then tulabawo Kabala Shopping Arcade eri ku Kikubo Avema eri ku Lumu Sembatia eri ku Nachivubo Plot 15 yosijitegera jitapatia Plot 15 AB and B Market Street namba baba gudde Cadiz House eri ku street plot mujimanya ba Cadiz William Avena Vinco Arcade eri ku bench wanuka ate kisacha eri ku Maria William plot namba usa arcade eri ku Nabugabo Capital Arcade eri ku Nabugabo Angels Arcade eri ku Nabugabo ne the arcade eri kulumu zi arcade ya namunana a government zi ya gudo zino na arcade za tukiriza zi baita SOPs emitendera jona omuli okubanga toilet nyonjo kamera nkesi weziri temperature gani muzina amazi kuna bamungalo emiryango gifulumira mwe jenja ulo engwe empeo ventilation ngeri clear ne bidale bi government bya wayo abatukiriza bino gwe tugula echo mwachi tegedde a government wetu byagambye so azili arcade bibiri ndo za bahagula kana munana saba omusogane mukola atawulira akedi wano kolinyayo kiboko okitegeera nze wasu Emmanuel.